omutima gwakakkane. Lwaki omuyise Queen Saha? Erinnya ly'epya? Ekikulu kasita njogeddeko erimu ettuufu Saha. Kiri kiyinza obba kinsumatuse. Kasita ye Saha. Yeah. Oli otya bannange? Ndi bulungi mpozi mmwe. Saha ayinza okuba akulinako embeera. Tuli ba Luganda nno munnange. Oyo mukwano gwange era muganda wange. Ne just twefunamu obuki? Obuzibu ntufunamu obutakkaanya butonotono ne muyita ku zisho sente ezimuwadde tayimbye ate nandabisa ze bwe mugambako ate neekweka mu struggle mugamba muganda wange divudeka struggle ya muno gyonvume direct likakwokeka mu Bobi Wine nze bwe kugambako ng'ogamba nvumye Bobi Wine oyagala nzo nkyaya abantu naye ate nga biffe twekosezza byaffe ngendako ku mabaala ago nenkuyimbirako nange nkwetaaga mu mbeera emu obeki endala so nsaba bana waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Oli otya bannange? Ndi bulungi mpozi mmwe bingi ebigenda maaso mu ggwanga bannange. Bewawa ebyangu okunaaba banaaba oba bajja kunaaba ennaku zino batambula n'obuwooba bwekuba okufaako obufi. Ani abeekuba? Babwekuba okufaako obufi balya pike abula batuga abo bennyini betwagamba hawaffe yoyo wadde bwatyo bwafaanana wadde embeera mwali ewaffe bwatyo embeera gyalimu yeeyo ewaffe omugagga omulalu kati bakyali baffe omugagga omulalu kyengeza kugamba nti mbayita mwenna Queen Saha waffe Queen kinsimatuse takyali king ye Queen okay ye Queen Saha kakati mbadde mbasaba mwenna bambi biina by'ebyobufuzi ewuwa kubanga kyetaddeko kiki ng'ate yagamba yagaba amasannyalaze era okukola show inogerenda kawuka nenaawe kale amasannyalaze ago yakolawo binnyo obutagawa big eye oba kuolwo big eye yajjayo nga gagenze kale n'olw'ensonga eyo nze mpita bannayuganda bonna kuba nsaagala nnyo kulaba musiraamu munnange ng'ali mu mbeera embi oba ng'ali muloosi naye mu kuyimba atandikidde mu Leon Island wadde gye yatandikira bakamiliyoni abavuma abayisaamu amaaso n'abasabira okufa. Saha ayinza okuba akulinako embeera. Tuli ba Luganda nno munnange oyo mukwano gwange era muganda wange ne just twefunamu obuki obuzibu ntufunamu obutakkaanya butonotono ne muyita ku zisho sente ezimuwadde tayimbye ate nandabisa ze bwe mugambako ate neekweka mu struggle mugamba muganda wange divudeka struggle ya muno gyonvume direct likakwokeka mu Bobi Wine nze bwe kugambako ng'ogamba nvumye Bobi Wine oyagala nzo nkyaya abantu naye ate nga biffe twekosezza byaffe ngendako ku mabaala ago nenkuyimbirako nange nkwetaaga mu mbeera emu obeki endala so nsaba bana omutima gwakakkane. Lwaki omuyise Queen Saha? Erinnya ly'epya? Ekikulu kasita njogeddeko erimu ettuufu Saha. Kiri kiyinza obba kinsumatuse. Kasita ye Saha. Yeah. Oli otya bannange? Ndi bulungi mpozi mmwe mpya style mpya maanyi mapya omukyala gyali bulungi nnyo n'abaana era babatumidde njamu balaga akaseera akatuufu nga kakoze eki katuuse kalifa ku myaka emeka ati munange obuzibu ennaku zino waliwo kye bayita kibba baagalwa buli alaga omuntu nga bamumubbako jositedde olwalaga prima ne bamubba nyo omulala ndaba kyoze ne Beki olwalaga omusajja we bibyo biraba kugamba buli alaga miranga miki myereere. Eri bafaani bo nga tumaliriza eri bafaani bange nze nkyabakuba omuziki era mbategeeza nti music omupya agenda kufuluma ennaku z'omwezi nga lumu tufulumya waako omupya tutandika omwaka mwe baganda bange baliyo bambonaabona omwaka guno nsaba Allah abateremu obwangu omwaka guno ebyatulema mu guli tubigezeeko mu guno omwaka bituukirire mbaagala nnyo still Khalifa Aganaga kayimba ku kayimba nanyini nyimba nanyini ngatto yanze nanyini nyimba